Munteekateeka empya Honorable Ali Kirunda Kiveiki akomezeddwawo mu gavumenti nga kati ye mmyuka wa Katikkiro owookusatu era minisita w'ensonga z'omukago ogwa East African Community. Kiveiki amaze ebbanga nga tali mu gavumenti oluvannyuma lw'okukubwa akalulu mu kifo ky'omubaka wa Bugweri nga yawangulwa Honorable Abdul Katuntu. Mu nkyukakyuka endala Honorable Michael Welike afuuliddwa minisita w'amakolero ng'asikidde omugenzi James Mutende eyafa omwezi oguwedde. Ate Honorable Rosa Cole omubaka omukyala wa disitulikiti ya Bukedya kakati ye minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga ng'asikidde General Aronda Nyakairima eyafiira e Dubai ng'ava ku mirimu emitongole. Okulagako ku byafaayo bya Honorable Kirunda Kiveiki nga kati ye mmyuka wa Ssaabaminisita era minisita w'ensonga za East African Community ono aludde mu kisaawe ky'ebyobufuzi nga yakiyingira mu myaka egy'enkaaga. Kirunda yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omukaaga 1935 bw'atyo we yavubuka n'ayingira ekibiina kya Uganda People's Congress nga yali akunga abavubuka. Ye Michael Welike mwana nzaalwa y'Embale mu ssaza ly'e Bugongo era ng'eno gy'aludde ng'akiikira mu paalamenti okuva mu mwaka gwa 1996. Welike yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omunaana 1995 Embale. Yafuuka minisita omubeezi w'ebyobusuubuzi mu mwaka gwa 1999 kono okubeera minisita omubeezi yavunaanyizibwa ku by'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo mu 2005. Ate ye Rosa Cole yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 27 1964 mu disitulikiti ya Bukedya mu Teso. Cole yakuguka mu kubala ebitabo era nga mu kiseera kino ye mbaka omukyala ow'e Bukedya mu paalamenti. Mu 2003 mpaka 2006 ye yali akulira ekitongole ekibazi ky'ebitabo mu kampani enoonyereza eya Joint Clinical Research Center. Mu 2003 okutuuka 2006 yali mubazi wa bitabo mu kampani ya Revenue East African Airlines. Ate mu 1994 okutuuka 2000 ye yali akulira ababazi b'ebitabo mu kitongole kya Uganda Airlines Corporation. Bano bonna kati balindiridde kakasibwa akakiiko akavunaanyizibwa ku bantu ababa balondeddwa pulezidenti. Kano nno kakulirwa omukubiriza w'olukiiko olukulu olw'eggwanga.